Mukama omwezi Mukama ekisigadde ku mwaka nga tugamba nti Oktoba waffe nga tugamba nti Novemba waffe nga tugamba nti Desemba waffe munnange tulangiridde sizoni ya Desemba ey'obuwanguzi Mukama tulangiridde sizoni ya Desemba ey'obuwanguzi Mukama munnange okola eby'ekisa kabaka tutadde emirimu gyaffe mu mikono gyo tugenda okuyingira Mukama ssebo taata munnange omwezi ogw'ameefuga ng'emirimu gyaffe Mukama ssebo kabaka tegikyaliko Mukama ssebo fugibwa kamubi okole Mukama ssebo ebyekisa tusabye gwe Mukama wulira tusabye gwe omusaasizi wulira tusabye gwe omuyambi waffe wulira bano Mukama ssebo zaddeyo tusabye gwe Mukama ssebo wulira munnange ssebo tuli baana bandaayo munnange tuli buliga bwa ddundiro lyo ogamba nti ye gwe musumba omulungi afaayo Mukama eri endigazo tuli ndigazo Mukama totuleka kufangala amata tuli ndigazo Mukama totuleka kufanjala ogamba nti onootuwummuzanga ku mabbali ag'amazzi amateefu ogamba nti onootutwalanga ku mabbali Mukama ag'omuddo omuto okole Mukama ssebo ebyekisa tusabye gwe Mukama okole Mukama ssebo ebyekisa otuvuunuse Mukama ekiwonvu munnange ekyamaziga ogamba nti nga bayita mu kiwonvu ekyolumbe munnange wakifuula ekiwonvu Mukama munnange ekyessanyu eringi ogamba tunayitanga mu kiwonvu Mukama ekyamaziga onookifuulanga ekiwonvu Mukama ekyessanyu eringi okole Mukama ssebo ebyekisa eri gwe Mukama kabaka tusabye gwe Mukama totulekerera tusabye gwe Mukama totwabulira tusabye gwe Mukama totulekerera tuyambe ffe Mukama tusaasire Mukama tuyambe ffe Mukama tusaasire Mukama eri Mukama abatunulira Mukama amannyo ne baluma eri Mukama abantu abatutunulira munnange amannyo ne baluma oleme otuwayo Mukama eri amannyo ga Mukama abatukyabwa oleme Mukama otuwayo mu mikono gya Mukama abatatuwagala oleme Mukama ssebo otuwayo mu mikono gya Mukama abatukyawa otuwonye ffe Mukama naffe tunakujulirira Mukama nga tugamba nti senga teyali gwe tuwonya naffe Mukama tunakujulirira nga tugamba nti senga si Mukama tuwonya abale baffe Mukama bali tuwangudde naffe Mukama tunakujulirira ne tugamba nti senga Mukama teyali gwe munnange abale baffe bali tuwangudde otuwanguse Mukama munnange kabaka abale baffe betuyina n'abeteekateeka Mukama okubeera abale baffe mu myaka egijja mu maaso otuwanguse Mukama abale baffe betuyina n'abeteekateeka Mukama ofuuka abalabe gye tuli munnange mu myaka egijja mu maaso okole Mukama ebyekisa otumanyi Mukama wootuwa omukisa bangi bakwatibwa obujja okimanyi Mukama nti wootuwa omukisa Mukama bangi munnange bakwatibwa obujja okole Mukama ebyekisa eri Mukama ssebo abantu abatuulirako olujja Mukama olw'ebirungi by'otuwadde okole Mukama ebyekisa kabaka olime Mukama ssebo tuwaayo tusabye gwe munnange kabaka osumulule oluggi ogutuwa omukisa Mukama ng'aguyimukiramu Mukama ssebo omukuba ennume y'ekigo n'agwa bute aguyimukirako Mukama ng'omukuba ennume y'ekigo munnange n'agwa bugwi bute okole Mukama ebyekisa kubanga ekimala Mukama munnange okole Mukama ebyekisa munnange kuba ekimala tuyiganyizibwa Mukama ssebo taata munnange kabaka emisana n'ekiro olw'ebirungi Mukama by'otuwadde okole Mukama ebyekisa amayumba Mukama g'otuzimbidde tubula Mukama ssebo taata ogakweka omukisa Mukama g'otuwadde olw'abantu abalaba obubi tubula Mukama ssebo munnange okwegaana okole Mukama ebyekisa totuganya Mukama abantu tuteekako mbeera tweganya mukisa Mukama g'otuwadde totuganya Mukama abantu tuteekako mbeera ey'omukisa Mukama taata gy'otuwadde okole Mukama ebyekisa olwane na bonna Mukama ssebo abagamba nti tulina okwegaana erinnya lyo olwane na byonna Mukama ssebo omubisitaani byatusindiikiriza munnange ebigamba nti munnange birina otugwanya Mukama erinnya lyo okole Mukama ebyekisa we twakkiriza gwe Mukama twakkiriza obulamu we twakkiriza gwe Mukama munnange twakkiriza obulamu amasebo twali tumanyi gye gali nene tusaba Mukama ssebo okukwasanga ebizibu byaffe emmindi Mukama ssebo munnange okugifuwa teyeetaaga leso naye twasaba Mukama ssebo tufuwe bufuuwi ssaala munnange tusabye okole ebyekisa tusabe Mukama okole ebyekisa eri Mukama abantu abalumye waggulu ne wansi okutulemesa essanyu eri Mukama abantu abalumye omumwa ogwa waggulu ne wansi okutulemesa Mukama ebirungi okole Mukama ssebo ebyekisa yimirira Mukama busungu bwabwe yimirira Mukama ssebo mu nkwe zaabwe munnange kabaka yimirira Mukama mu nkwe zaabwe tetukulumidde balabe baffe era Mukama tetusabira kuzikirira ne munnange kabaka obatuwanguse Mukama obatuwanguze Mukama okole Mukama ssebo ebyekisa obatuwanguze Mukama okole Mukama ssebo eby'amaanyi tusabye gwe Mukama tuyiseewo tusabye gwe Mukama ssebo tuyambe ffe tusabye gwe Mukama ssebo tuyiseewo si lwa butuukirivu bwaffe Mukama ogamba nti twalokoka lwa kisa munnange kabaka ogamba nti obulokozi bwaffe Mukama tebwava bikolwa byaffe naye gwe Mukama eyatulonda ogamba nti ye gwe yatulonda n'otuteeka Mukama tubala ebibala okole Mukama ebyekisa munnange olemu ssebo tuwaayo munnange kabaka wamanya mu kujja kwaffe mu kibuga omanyi Mukama ssebo taata munnange ku mirimu gyaffe
yegwe yateesa okubeerawo kwaffe mu kibuga byonna ebadde byagala otufulumya ekibuga Mukama tubikwasiza yegwe yateesa Mukama okubeerawo kwaffe mu kibuga byonna Mukama ebyagala otufulumya ekibuga Mukama tubitadde emikono gyo yegwe yateesa Mukama okujja kwaffe mu kibuga amabanja tegatuleetanga mu kibuga abalogo Mukama tebatuleetanga mu kibuga yegwe Ssaabapansi w'obulamu bwaffe kale Mukama jangu opangire ddala obuwanguzi okubeera mu mirimu gyaffe opangire ddala Mukama obuwanguzi okubeera mu mirimu gyaffe tusabye omukisa Mukama ogutuwe omukisa Mukama ogukwasa obujja tusabye omukisa Mukama ogutuwe omukisa Mukama taata munnange ssebo abale baffe Mukama ebibatwala ku masabo nga basiranya Mukama emirimu gyaffe bebatwala Mukama ku masawo ebootuwa bebagenda ku masawo nga bagamba nti tetubifune munnange byoba otuweera ddala omubi sitaani byatayagala tubeere nabyo Mukama byoba otuweera ddala okole Mukama ebyekisa munnange kabaka okole Mukama ebyekisa tufuule sayinibodi zo ng'ate sayinibodi ezigenda mu ggulu tufuule billboard zo ate Mukama ezitagenda sigala ku kkubo naye nga zisongera kuba nti nga Mukama ssebo taata era nga sigenda ne mu ggulu okole Mukama ebyekisa tuwadde obulamu bwaffe Mukama bukozese twewaddeyo Mukama ssebo taata tukozese twewaddeyo Mukama ssebo taata mu mikono gyo munnange ssebo tukozese okole Mukama ebikulu n'ebinene tussayo bwe tutyo okuyita mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu yeebase Mukama yeebasibwe abasigadde amafuta mugenda gasanga twamaze dde ogateekako emikono twagatukuza abasinga amafuta ago mwagayiga Mukama abakola ebyekisonyi gawunyizaawo peesa Mukama atukoze bulungi Mukama yampa omulimu omunene omulimu nga gw'amaanyi ng'olina okuyambala obuvumu naye Mukama ankoze ebyekisa nakola statement eno senga kusaasira kwa Mukama senga siriiwo naye Mukama asaasidde busaasizi Mukama atuyambye buyambi atusaasidde busaasizi atuyambye so omukisa waba gutuwadde Mukama tetusobola guleka Mukama atukoze obulungi obutali butono tumuddize ekitiibwa n'ettendo amafuta ago mugateekanga bweni wakuba nze mankuta akazindaala kamwa kange Mukama aba akawambye enjiri ya leero njagala kukwogera ku kigambo kye bayita okusalawo yeebazibwe ekigambo kye ngenda okwogerako olwaleero kye kigambo ekirabika ng'ekitono mu bulamu bw'omuntu kye bayita okusalawo omuzungu kyayita decision making okusalawo kintu kikulu nnyo eri obulamu bw'omuntu kubanga kyekikutuusa ku ebyo byogenda otuukako oba byayagala ofuna omuntu yenna ayina oba ekintu kyonna kyayagala osobola okusalawo n'ogamba nti nneme okgenda oba ŋŋende nkifune naye wonna owali kyoyagala kkiriza gaana buli wantu wonna wogenda okulaba essanyu omwana ng'aggoomu omuntu yenna wabeerawo okusoomoozebwa wabeerawo entalo kyetaaga n'amafuta nga wanise gy'oli ogasseeko omukono gwo nga sabidde nga kabonawo nange nsabe Mukama ogoole omukono gwo oguli gusatu omukono gwo gwe kitaffe omukono gwa Kristo n'omukono gw'Omwoyo Mutukuvu ku mafuta gano eri Mukama abantu babagenda okugakwatako n'ogateeka bwenyi bwo obawonya ebyekitalo n'ebinene yebula asaze okutunuza feesi ye agiteeke ku ekyo kyayagala agiteeke ku ekyo kyasazeewo ekiri ku mutima gwe salawo olwaleero essuubi lyo goozi zonna ozambuze ku Kristo Yesu oba onfunye nti without him oba wataliye kuba bulamu bwo Kristo Yesu watali Kristo Yesu bulamu bwo ogenda sanga okwekanyizibwa ate obuwiki nga gwe nga wekka toyinza yagamba nti ffe nga ffe tetusobola n'akikkaatiriza mu Yokaana 15 n'agamba nti wataliye tetusobola ffe tuba tuli matabi ye kyekikolo ng'ettabi olitasobola kubaawo watali kikolo naffe tetusobola kubaawo watali ye so you need Jesus as much bukyanga weetaaga ebintu ebirala byonna
ekintu ekyomugaso bulamu bwo kyolina okufuula priority ekisookebwako bulamu bwo weetaaga okukkiriza mu Katonda. Weetaaga obulamu bukwasa oyo. Sigaanye olina amaanyi agakola, sigaanye muli ddala oli musajja wa kiwago gamba kyonna ekinyiriramu nkisobola, naye watali ye amaanyi go tegakasa, amaanyi go temuli, kubanga ye kenyini yayimiriramu ebyo ebiteetaaga n'amaanyi oluusi nga byetaaga namukono gwa Katonda, kubanga gwe nga gwomo you cannot fight eri abalabe nga bayimiridde mu maaso g'abasukka bbana. Nayogera ku kigambo ekyo, Abaganda tebakyogerera kyabwereere nga bagamba nti 10 terikyaweemu. Buli muntu yenna w'oba ng'oli muntu omu, you have 9 enemies. Oba nkiddemu ntya? Buli muntu yenna azigwe nga w'olaba olina abantu kirizagaana 9 enemies ng'abalabe gy'oli, ng'abalabe gy'oli. Kkiriza ono Kristo Bayibuli egamba nti akwana emikwano emingi ereetako okuzikirira. Naye waliwo omukwana eyawula ennyo sikiru w'Oluganda. Njagala okwosa tuyitinga nkugamba bino ebigambo gy'oli nti leero mu bulamu bwo njagala onsalemu ekigenda okuba ekyomugaso gy'oli, otwale Kristo okw'omulokozi bwo, kubanga ye kennyini y'ensulo, is a source of everything. Bayibuli ekyogera mu ngero 14 onyirwa 27 nti okutya Mukama nsulo ya bulamu. Okutya Mukama nsulo ya buli kyonna omuntu kyeyeetaaga. Ye kennyini talabika na maaso, naye nga bamukkiriza balaba omukono gwe bye gubakolera, balaba omukono gwe bye gubakolera. Deciding olwaleero obulamu obukwasise Mukama, osigale owummule, kubanga ekiwummulo ky'ensi eno eky'oku nsi ye Kristo. Bw'oba toli mu Kristo togenda kufuna mirembe. N'oba nga weetenda otya okubanga you have security ng'ogimaintainiza otya, you cannot, tosobola kuwavinga mirembe oba to have peace ng'oli wala ne Kristo. Bw'osemberera ye, kyoba Bayibuli egamba nti musemberere mu Katonda naye anaabasemberera. Bayibuli n'ekikkaatiriza nti waba omwoyo wa Mukama emirembe we gibeera. Sala olalira omutima gwo gugulire Kristo abeera omulokozi w'obulamu bwo. Buli kimu ekibadde kiganye kigenda tereera. Buli kimu ekibadde kiganye kigenda tereera. Ye byatandikirako ng'anaakyusa obulamu bwaffe, atandikira ku ebyo ebadde byatulema. Ye byatandikirako ng'anaasanyusa obulamu bwaffe, atandikira ku ebadde bitukaabya, n'atuggira ebadde bitukaabya, ate ebadde bikkaabya kasita bibulawo. Kitegeeza nti essanyu lyeriba libaawo, kubanga watabeera ssanyu wabeerawo maziga. So amaziga we gabadde Mukama n'agajja buli kyonna amaziga kibadde kikaabye okusindiikiriza mu maziga. Kitegeeza obviously essanyu eriba lijja. Katonda yatonda ebintu bibiri waba yatonda essanyu n'amaziga weegali, naye kasita akugirawo byonna ebibi. Kitegeeza nti the flow of goodness, omuyiika gw'ebirungi gujja bulamu bwo. Kyoba Bayibuli ekyogera. Nasoma olunyiri olumu Yakobo essula esooka, James 1:17, Yakobo essula esooka olunyiri 17 nga lugamba nti buli kintu kyonna ekirungi kiva eri Katonda nga kikka okuva, kiva eri Katonda nga kikka ku nsi, nga kiva eri Kitaffe oyo omutonzi w'ebintu ebirungi, kubanga mu ye temuliimu yadde ekibi n'ekimu. Kandi kusomere bulungi Yakobo essula esooka olunyiri 17. Kkiriza ono Mukama abeere omuyiika gw'essanyu bulamu bwo. Bw'ona omukkiriza agenda kugirawo kyonna ekibadde kikaabya. Agamba kiggwe n'otyo omuntu alifa alwotuka ng'omuddo. Kyentiisayo giteeka eri ebitonde, tunuuliza entiisayo giteeka eri Katonda, otye Katonda n'okukola ebyo ebimunyiiza. Kubanga omuntu gw'otya oba otya okukola ekintu ekiyinza okuviirako, oba okwawukanya enkolagana ye naye. Ye Katonda Bayibuli egamba nti okutya Mukama kwe kukyawa obubi. Okutya Mukama kwe kukyawa obubi. Obubi bwe bulwa ze ndowooza ezo ezitavaamu kalungi konna ezibadde zituula mu mutima gwo ng'obujja. Tewali kirungi kyonna kiva bujja. Tewali kirungi kyonna kiva mu ttima. Tewali kirungi kyonna newankubadde oyinza osindiikirizibwa embeera eyinza okukaka okwagala okukasuka ejjinja olikubwa muntu munno n'ogamba nti kuba Katonda ensazeewo kigumire. N'obeyaringa obulumi n'ogamba nti newankubadde nza nkubye sigenda muddisa.
newankubadde akoze bw'ati nze sigenda mukulanga bwankoze kyoba bayibuli ekikkaatiriza nti temusasulanga mubi gweva ku kintu kye bayita okulokoka kiri kirimu okufiira ddala n'ofa n'ogamba oba olina kukola katya oba kibi kitya n'ogamba nti kola kyonna kyoyagala ekikusanyusa omale ogende kyova Kristo yagamba nti omuntu anakyusizanga oluyi oba nakuba oluyi ku mukono gwe ogwa ddyo mukyusizenga ettama lyo erya ddyo oba erya kkono omuleke era akube ekyo ensi kyetayagala ensi kyetayagala omuntu ofa ku lw'amazima batono abeewaayo batono abeewaayo abasalawo okweyokya n'okuwayo obulago bwabwe osalibwa kulokola obulungi kulokola obulungi so salawo olwaleero obulamu obukwase Mukama salawo olwaleero obulamu obukwase Mukama okkiriza ono ogambe nti yadde embeera eyinza okunsindiikiriza okulowa akabi naye nsazeewo ku lwa Katonda sigenda kukakola kye bayita okulokoka yensonga lwaki Kristo atalina musango yateekebwa ku musaalaba n'afa ku lw'ebibi byaffe yatufiirira ffe yawaayo obulamu bwe mazima ku lw'obulamu bwaffe ye kennyini yeewaayo ku lw'ebibi byaffe imagine atalina kibi bayibuli egamba nti that was the great exchange eyakyusa emitima gyaffe Mukama akolera ekisa eyakyusa byonna ebyaffe mazima ne tufuna obulungi tebereza eyakyusa buli kyonna ekyali kirina otusasulwa kubanga mazima ekyasasulwa Kristo si kyekyalina omusasulwa ku lw'obulungi bwe yakola naye ku lw'obulungi bwe yakola ensi yamusasulamu lwa bubi ensi yamusasulamu ku lwa bubi ayogera ku mwoyo gwe gwayita omwoyo w'amazima n'agamba nti oyo ensi emukyayira ddala ensi teyagala mazima ensi esanyukira abo abakola obubi naye abakola obulungi ensi tebatigalira ddala so wano kyova olaba tubabuulira nti obubi tebulina kalungi kabuvaamu kyova Kristo agamba nti tewali kyonna bw'osimbanga omuti oba bw'osimbanga ettiini tosobola kunaokako zabbibu omuti omubi gubala kibala kibi n'omuti omulungi gunaabalanga ekibala ekirungi salawo olwaleero obeere ensigo kubanga oli nsigo ya Mukama bayibuli egamba kitaffe ye bulimi enjiri yange yeetolodde nnyo ku Yokaana 3:15 azitandika agamba nti kitange ye mulimi kitange ne mulimi n'ennimiro y'ensi mwe ensigo salawo obulamu obusige mu Katonda ogenda kubala ebibala eby'obulungi ogenda kulaba ebibala eby'obulungi nga bijja bulamu bwo era bw'okola obulungi era ebirungi bijja bulamu bwo eri buli mukozi wa bubi ebibi bye bimulondoola bayibuli egamba nti Katonda tasekererwa omuntu kyasiga kyakungula bw'osiga obubi era obwotyo bw'olukungula obubi salawo leero obeera omukozi w'obulungi newankubadde bali abantu ba mirundi ebiri mu nsi eno salawo obeera omukozi waabo abakola obulungi bantu ba mirundi ebiri abali mu nsi bantu abakozi b'obubi n'abakozi b'obulungi deciding olwaleero obeere mu abo abasaze okukola obulungi mu nsi obulungi obutagenda sasulwa nga lwampeera ng'obukola lw'abantu kulaba oba lw'abantu kulaba ate nga wodde emabega mazima ng'ate obeera kirala nnyo okole obulungi ng'obukolera Katonda nga bugasa nnyumba ya Katonda ng'obukola for the God's sake ku lw'obulungi kubanga ye Katonda obulungi bayibuli egamba tufaanane kitaffe tubeere abatuukirivu oba abatukuvu nga ye bw'ali omutukuvu tubeere abatuukirivu mu ndowooza zaffe era abatukuvu mu bikolwa biri ebigambo bibiri obutukuvu n'obutuukirivu n'ebyo nsiba mbibagamba obutukuvu they are our actions ebikolwa byaffe bye tukola ebiraga nti twalokoka then obutuukirivu they are our thoughts endowooza z'obwakatonda mu ffe nga gwe omuntu tosobola tunulira muntu munno olw'ekirungi kyafunye n'omuwulirako obukya oba omanyi Katonda yamuwadde era naawe anaakuwa kubanga ye taggwako bintu nsaasira abantu abawulira obujja ku bantu bannaabwe ng'ate naffe si ffe gamba nti ffe ababyewa nga tulina Mukama abituwa oyo gwe twegayira amavivi ne tugakuba Mukama n'akola n'atuyira omukisa naye gwe n'okwatibwa obujja kuba omukisa gwa munno Mukama gwamuwadde n'ofuba okulaba ng'omulemesa naye nga byonna Mukama gwasimbye tosobola musiga okulula sala olwaleero obeere ensigo eyo Mukama gy'agenda osimba etagenda siga okulula na mukono gwa muntu yenna obulamu obukwase Mukama ekyo kye bayita okulokoka okkiriza oyo abeere ssekamwawo nga gwe tokyewolereza nga Mukama yafa okumwolesa obulamu bwo nga gwe tokyerwanira
nga Mukama yalwana entalo zo, nga Mukama yalwana entalo zo, kubanga Bayibuli egamba teyajja thank you, teyajja kuweerezebwa naye yajja ffe atuweereze, yajja ffe atuweereze n'ebirungi bye, yajja akole exchange y'amaanyi ennene, atwale ebibi byaffe, atwale amaziga gaffe, atwale amabanja gaffe, atuwe obugagga bwe. Tebereza great exchange eyo bwetyo. Mazima omuntu n'agamba nti nze mpa amaziga go, nkuwa essanyu lyange, nze mpa obulumi bwo, nze nkuwa emirembe gyange, nze ntikka kunza omugugu gwo, nze nkuwa ekikoligo kyange eky'obuteefu. Agamba muyigire ku nze mwetikka ekikoligo kyange, mubeere bateefu mu mwoyo, mubeere bateefu mu mwoyo. Njagala okwongera ku byawandiikibwa nga mbikusomera wakati nga nkubulira enjiri eyo. Kankusomere mu Balomi essula 12. Pawulo yakikkaatiriza ku neeyisa yaffe abalina okukkiriza Katonda tulina kubeera tutya. N'agamba nti tubeere abakozi ab'obulungi. Enatandikira Balomi essula 12 katandike ku nnyulu 3. Bayibuli egamba nti olw'ekisa kye naweebwa era nga mbeegayira buli muntu ku mmwe alemenga okulowooza okusinga bwe kimugwanidde okulowooza, naye okulowooza nga yeegendereza, kuba nga yeegendereza nga Katonda nga bwe yagabira buli muntu ekigera ky'okukkiriza. Kubanga bwe tulina ebintu ebingi mu mubiri ogumu, naye ebitundu byaffe byonna tebirina mulimu gumu. Bwe kityo ffe abangi tuli mubiri gumu ogwa Kristo, era ebitundu bya Mukama waffe ffekka ffekka, era tulina ebirabo ebiteekanika ng'ekisa kye twaweebwa bwe kiri, era tubikozesanga bwe tutyo, oba bunnabbi oba tubuuliranga mu kigera ekyokukkiriza kwaffe, oba kuweereza tunywerenga mu kuweereza kwaffe, oba ayigiriza anywererenga mu kuyigiriza kwe, abuulira anyiikirenga mu kubuulira kwe, agabaagabenga watali bukuusa, afugenga n'okunyiikira, n'oyo asaasirenga n'essanyu. Okwagala kubeerenga kwa mazima, mukyawenga obubi, munywererenga ku bulungi, mwagala nenganenga n'okwagala okw'abooluganda, era musukkirirenga mu kuwaŋŋananga ekitiibwa, mubeerenga banyiikivu so si bagayaavu, nga muli basanyufu mu mwoyo, nga muweereza Mukama waffe, musanyukirenga mu kusuubira, mugumiikirizenga bunaku, munyiikirirenga mu kusaba, mugabirenga abatukuvu ebeetaaga, mwanirizenga abagenyi, musabirenganenga era musitulaganenga emigugu n'emigugu, musanyukirenga naye wamu namu abasanyuka mukabire, oba musanyukirenga wamu n'abo abasanyuka era mukabire wamu n'abo abakaaba. Mubeere n'emirembe mu mitima, mubeere n'emirembe mu mitima gyammwe, mubeere n'emirembe mu mitima gyammwe. Njagala okola omuntu agamba nti njagala kwatula bulokozi, Mukama atukoze bulungi. Ebigambo nyinza okwogera ebingi, n'eri omuntu omugezigezi teyeetaaga bigambo bingi. Agamba nti obulamu njagala kubuwa Kristo, njagala olwaleero gwe gwe njagala okkirize ono yabeera omulokozi w'obulamu bwo, gw'owummule, osabe mu byonna ekyokusalawo ekikulu bulamu bwo abeere Katonda, osabe mu byonna ekyokusalawo ekikulu bulamu bwo abeere Kristo, omukwasise byonna ebibyo nga wagamba nti cast all your burdens, nga mugusenga ku nze, ebizibu byammwe mubireetenga eri nze, ennaku yammwe mugireetenga eri nze. Kkiriza olwali obulamu obukwasa ono, naye agenda kyusa obulamu bwo. Neeta akuyamba okusema. Kkiriza obulamu obukwasa ono, naye agenda kyusa obulamu bwo. Agenda kukyusa obulamu bwo. Njagala okulaba ku oyo omugenyi wa Kristo, era Katonda gw'alinze osanyukira ennyo, nga wagamba nti ansanyukira endiga emu ezuuliddwa ebadde yabula okuva ku kisibo okusinga 99. Ayagala okwatira obulokozi. Damu bino ebigambo ogambe nti ayi Yesu, njatula nga siwaliziddwa, nga sikakiddwa, obeera omulokozi obulamu bwange. Okwasizza byonna ebyange mbitadde mu mikono gyo, ensazi obulamu bwange Mukama obbukuwa woli atedde n'omutima gwange gwonna, ensazi Omukama enkalamata yange obeere ggwe, byonna Mukama mbikwasizza, mbitadde Mukama mu mukono gwo, amanya gange ogasangule mu bitabo bya Mukama ate bagenda ozikirizibwa, ogawandiika ebitabo byabo wadde obulamu obujjuvu. Bwe wagamba nti ku nsi olituwa 10,
ne muggulu obulamu obutaliggwaawo okole ebyekisera obulamu bwange kubanga nsikiriza ggwe ajjudde okusaasira era omugagga mukisa byonna Mukama nvikiriza nga siwaliziddwa nga sisindiikiriziddwa obeera omulokozi obulamu bwange njatula nti ndokokedde ddala amannya gange gano Mukama ngaatula yatula amannya g'emirundi 3 ogambe nti nze n'omulundi ogwokubiri n'ogwokusatu ogambe nti mannya gange ago Mukama gajjeeyo gyonna gye gabadde gazirikizibwa ng'ewazukira ku mulundi ogwokusatu nange Mukama amannya gange n'omukisa gwange n'amagenda gange n'essanyu lyange olizuukize yonna gye libadde lyazuukibwa njatula nti ndokokedde ddala era leero nfusaze ofuuka ekitonde ekijja ensazewo okubeera ensigo egenda okumera ate nga yakumera bibala bingi ebigenda okuweesa obwakabaka obwakatonda ekitiibwa Mukama akole bulungi olwaleero gwayatudde okukkiriza oba akkiriza oba alokose kusabidde omwoyo wa Mukama akulungamye nga wagamba nti oyo anaatulungamyanga mu butuukirivu bwonna nze ogwange gubadde gakwatuza bulokozi naye ebisigadde bya mwoyo mutukuvu kubanga gy'ogenda okutambulira gy'ogenda okusiiba weewaawo ne gy'obeera nze simanyiiyo naye asipannaawo njogera nti kato kyali ku lulwo yadde gweolaba nga olinga atambula wekka asipannaawo ofunye omuntu agenda okuintervenga mu nsonga zo zonna ofunye essekamwa ofunye omulwanyi w'entalo ofune omuntu agenda okuwolereza agenda okuyimirira mu kyonna ekyagala osikiriza obulamu bwo era nkwashiwalinga nti mu byonna tugenda kwejjusa sirabangako omuntu ng'alokose neyejjusa nti lwaki yalokoka wabula abantu abasinga bentera okusanga bagamba twalwawo yesenga nategererawo nga nakasibula amaaso nendokoka so nkwashiwalinga nti Mukama agenda kukola obulungi challenge zijja kujja mu bulamu bwo ne Mukama ajja kukuyisaamu kubanga Bayibuli egamba nti omutuukirivu anaagwanga emirundi 7 ne Mukama anaamulokolanga oba anaamusitulanga nkusabidde ekyo Mukama akole ebyekisa gy'oli wakati bunafu Mukama abeera amanyi gy'oli bwe byotasobola Mukama yabikuwangulisa ddala siina ssala gyenyinza kusabira okuggyako eyo era nga ngamba nti ekisa kya Mukama ffe Yesu Kristo n'okwagala kwe Ayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri abooluganda bonna ekitiibwa kibeere Katonda kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Mutukuvu nga bwe kyali ku lubereberye bwe kiribeera emirembe n'emirembe amiina era nga ngamba nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bujje by'oyagala bikolere mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu otuwa emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebyonoono byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kkemebwa naye otulokole mu bubi bwonna kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina Mukama abakole bulungi nsabye ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'obugagga bwe nga buli obungi ennyo mubakole n'okukira mmwe musaba kubanga waffe oluusi tusaba Bayibuli egamba tetumanyi kusaba nga ekitugwanira naye mbasabye ekisa kya Mukama kibayise bwatayitika mugende mulabe omukono gwa Kristo mu buli kimu kye mukola n'obulamu bwammwe Mukama abansanyusize mu mmwe abadde ng'essanyu lyabula era obujulizi mbusabye Mukama abubawe mubeere obujulizi mwe kennyini era n'obujulizi mu bulamu abakole bulungi Mukama